Ze waswa Emmanuel amuli mutya jemusinzira mwebale nnyo okubanga mutugoberera mwebale kubayo mwebale kadde ke mutuwa tubaagala nnyo tubaagalira ddala nsuubira mwenna muli bulungi nnyo Ugandan lifestyle kwe tuli tukwasaganya emirimu waliwo olutalo olwabaluseho ku social media olutalo lwatabuse olutalo lwavudde ku ki olutalo lwe lw'abaana ba Bobi Wine abaana ba Bobi Wine okwabadde Kyagulanyi Ssekayi Solomon Kampala Junior wakumita Mr. Kampala Kyomuhendo Jole Asimwe Mbogo Shadraka ni omulala Namagembe Shalom ne Subi Nakayi bano baana ba Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ebifaananyi bye mulabako byebyo balabiddwako nga balabika endeege egenda kubebatwala. Bwe njogera ku ndege mbategeeza nnyonyi nga boolekera Bulaaya bagenda bweru. Olutalo lubaluseewo ku social media nga bw'okiwulira olutalo lwabalukidde ku ani, olutalo lubalukidde ku Bebe Cool, Fulufiga, aba NRM basitudde enkundi ku Bobi Wine olw'okufulumya abaana bane eggwanga n'abatwala ng'ebula ennaku ezitakyakka wansi wa ennaku ezitakyasukka musanvu. Tusigaza wiki ye mtu londe. Abaana Bobi Wine bafulumye. Kino kyatabudde Bebe Cool. Ye yasoso okutabuka. N'agamba nti asaasidde nnyo. Familia ya Eddie Mutwe ne Nubian Lee. Bali mukomera abaana bwe bali eyo teryayamba. Okiwulidde. Fulufiga ne n'agenda teyakomyawo. N'atuyira omuliro. N'agamba bw'ati Fulufiga naki yende Fulufiga. We are telling people's kids to participate in the violence and the chaos today. His family has left for US. Nkugambi. Kakati. Chino chat. Big eye. Naina sako. Bajo. Na postinga. Buli muntu ya postinga. Nga bagamba. Luwachi. Bobi Wine. Asazewo. Afulumia abanabe. Nga tuole keda. Okulonda. Era chino chat. Batabude nyonyonyo. Nibaka sukira. Bobi Wine. Omuliro. Na ye. Ebintu bino. There are two ways. Ekisoka kyabyo na point of view. Bobi Wine ekintu kyalimu kiri risky. Ekyokubeera nti avuganya gavumenti. Era omulabe wa state, sina mulabe wa state, omulabe wa gavumenti eriko kati asinga gwe batunuliza eri Saint George ye Bobi Wine. Abali mu gavumenti essaawa zino Bobi ne bwakeera ku makya n'abagamba mumpe trillion ya sente njiveemu basolo jimuwa. Kubanga bamanyi kiki ekiyinza okudirira. Era basula tebebase basula balowooza ku what next olw'ensonga y'amaanyi amayitirivu g'abataddeko. Mu bintu bya politics bino anything can happen. Omuntu yenna ayegera gavumenti, omuntu yenna awalampa gavumenti, omuntu yenna ayagala okujjawo gavumenti agivuganya aba ku risk nnyo. Ky'ova olaba bani abafuzi ba wano olwawo nnyo. Okuwulira munnabyabufuzi n'omu ng'akutte mutabani we oba muwala we n'amuyingiza politics. Bobi Wine kiyakoze si yaso kikola. Families nnyingi nnyo zizenga zikola ekintu kye kimu kino ziri mu politics. For example, ono yennyini atufuga mu myaka gye 81 oyo gw'olaba ba family tiyali wano, President Museveni. Ng'atandika okuyekera boti yasooka n'abasitula n'abatwala e Nairobi. Tugenda okuyingira 83 ng'otawo olunyenyetidde. Ngamanyi nina rubi osoro kuwati. Wana haba jao na haba tuwala ewa Stockholm. Sweden. Ila jibabe ilanga. Ono msajja wadeko FD sabada avuganya government. Emyaka 20 jama zenga avuganya. Njaga layo mtu omwa mbuli. Ani amanyiyo mwanabesi jenomu. Ngojieko no mrasta kumumanyi. Njaga uliya ngameti. Omwanabesi jenomu mumanyi. Kabili basajja wali mu government wano. Kumwenina ani amanyaba na watu mkunde. Ani amanya abaana ba tumwine. Ani amanya abaana ba musajja ono ani. Bano ba general mulabako. Gwe njagala ombule general mali mu politics nga aliwa. Ngoso kutwesinga famire. Zomana tumukwine nezo manyomu. Aina musanga na restaurant nga tulia mbele. Obo chitegera. Nali simumanyi. Mutawungu batabani. Ni musisinga na ngamba. Emma how are you? Nga atia ya manyi. Obo chitegera kwa Filipe wa social media munaye. Ye mwana oku. Gwe nali ndabyeko. Nanga manze gunde gunde tewa nwa tumukonde. Elari mwemba yangu yene ranji. Ranji ya ninde ya jisasura. Chitegele.
Nenga toswa na kumanya ati yeye taliko ya domu kumi. Nenga alifinga life ya wu. Nga Yesu lile yoje namusanga sija bagamba na otele jinalimu katulimu kulia mbe. Yotele ya inu njiko. Obo chitekira. Kati. Chintu chino Bobi Wine chiyako ze. Chisoka chabio na it's not new. Abantu abali mu politics. Teri mtu avuganya government. Ainza kumalaga exposing a family. Kubanga family ye. Kamera kanye wakasoke wako. Nebuwa wawo tu senge ukule mezo kukute mungalo msajia gamba. Mutanzi li zantepe zikuwa family yo. Musefe ni mungu nabawa niyogira kubidala. Ni family to niyogira ko. Mukulide wano Mukampala wano mu Uganda. Njagala. Mwakatandi. Abana ba Musefe ni mwakatandi kukuba manya. Ntiono ye muhozi. Kalo yumbadenga mumulida. Ne Natasha simanya patience na abana. Ani ya mamanya. Teri. Muna ziba manya na kuzino. We're not so be exposing a Maori. But we have stayed for the last 35 years. Nga tumanya bana ba Musefe. Osano manaka umuyaka, ngatula vyo kuya denogu, nienga mwebali mguanga bata ambuda bali yabanyo wakolachi. Because emitu ya politics civili so risky. Banabata vyo wayo kumera wa activist, yo kumera wa yekera, bebada niko okuruwa neta lo zino, basa wani basa daka yo mna mbu wabwe. Era family ni basa tuteka wala nyonyonyo. Bobi Wine yako ze, bulimutu ya nabada solo chikola. Ate Bobi siye yeka, abaka gabanji abali wano, abana wabitu ugele wabagenze debweru. Bajeno baji abali wano abana wabagenze debweru. Owe chitengira. Bantu baiti tifu nyo. Abana no mguwa ngesawa zuno. Ngabana tebali wano. Kamele baka kababu lijo. Owe chitengira. So. Echinu chaba Bobi Bebe kuro kufani makuro kutaba Bobi Wine. Techiri nana chikotagana nachi. Because obango ino obusobozo utuwala abane. Wala shito batuwala. Nange singaba ino obusobozo vwe Kampala Muganda. Wangimba denge ndabwe. Direct. Owe chitengira. Hey. Abantu bali unawafu na wakenda. Tuna agendo kwingi lolo kuna anga bagaga baiti vwa nitebali wa Mkampala. Ida anga wali Rwanda, bali Sudan, bali Kenya, bali Dubai. Nga bagenze. Tibete kena kufa. Bantu banji wazidu nize sendeza mabanka. Bantu banji. Ebitu bichi usembuna kuzetukulati. Zetulimu because there is too much tension in the world. Katibobi okufulu miyama na it's nothing. E yu familia yu dembe yu kwa fulu miyama gina. Mwetemanyi intimidation ni zaabiramu. Do you don't love this guy is living in? Omusajja atuuka wano na gamba leta family wano. Kuba ni maji wamba mhu. So ebintu ya politics sibi ya kusagiramu, sibi ya kukwala atidamu kanda wa. Omuti ya nage na mgorida wo, omuti ya nage na mpolitics okula njisa government, omuti ya nage na mtu ya activism. Chindida chabela, oyobopi wana ino kubanga security ya amanyo no kusinga tutuloza. Ngania inaba kukumi wali private. Aba mbidako, nti chino wachidi wachidi. Ushitegera. Aba na mbwe nivali vinga under tension, ura chitawe. So kati wajumu akolo msaja alikewa na abana be. Obo chitegera. Ngate ya limu spotlight. Gwe government ya kwa gazachi kwa mtu wabulijo. Full figure, gwe nao sigara mguwa government ya towali. Ate kumana makuumi. Onaba miya bebe kuru, alino mkuumi. Kasa ni kusasila ino mkuumi. Olo kwa just sivati ya public obaluma, nemi ya didida. Babu wano mchupa, mkuchipu, nafuni na wati amukuma. Simba mama fina, abana amukuma, luwati Bobi Wine ndati kama nami batu wana wero. Boroba nga manabali government, baina babakuma. Minister mulama vena mstate nga, ime batu kule mbela, civil opposition. Nenga liko kabangali mbili, ezi mutambuli lako. President Museveni siyute jaina mjita ya kusaga, uwese fusoji manyi emukuma. Abero munga atambula kukuku, nenga likaba saji amukuma nga makumi hatana. Luwati ya inaba mkuma baiti kwenye. Kumanga inanjini kwanga ya alifuga. Owe chitekira. So, uonaba afuge kwanga. Aba ina bulichimuli. Own all the privileges mkwanga bulichimba chirina. Baina security itasangika. Baba kumatiba sembelidwa. Kakati, omusajja ayagala okubajjako. Mumulo za yari mochi. Owe chitekira. So, evito msoke biro ozako. Bebe kuru, single man like this. Olina security. Olina msajja wa counter terror atambula na hawe. Kusasi ya tena chari aina kaunta tete itambula na ye. Uze nukwesi angane full figure ina mkuma. Ninga they are nothing, totally nothing. Chema ina chamanche chebali chiri yao. Chebali kwa thedi na ne just public eye batunuliti. Amuze ineke nge demu bangu vyo uchupa. Njie katukua kuma. Kati omusajja alwanyisa government namba jaga lukuchi yako. Mulo oza. Obulambwe bulikuchi. Gorozeli, government ya Museveni masanyi fokula Bobi Wine nga bayiribya.
Nkugambe ni wabagama ati mpaka akawumbika senti. Akawumbina katono. Mpe trillion ya senti wabumbiru kumi muuteka au. Echitu cha mwenjivemu. Baso orozimu. Ochitegela. Because they have to protect their interests. Kati they know. Bama nyiji chicha ategeza. Kubanga basura tebiba seba sura batumula. Basura baruza. What next? Bobi Wine sawa zunoma. Bamu ku era magereo jira bajavira mu. Nkukaka sokuru na kugenda bere okuluguna na wiki. Jamu genda kwa mechigene wele magere. Security genda banga security. Nakuchitegira. Ebitu vyo mfuzi tukabita. Ebitu vyo ukule meze tabibana atina mu. Sibi ya kusaga. So, ebitu vyo mo kufunga, ebitu vyo mo guanga, national issues. Buli umu avela yekengira mune chisembayo. Kati umusaji wabaji ufamiyo indaga yu yekengene. Nze sigareo, it's okay. Let him take his family away. Nakuchitegira. Nze wa sio manye.